Nange Farida nalaba mawulire ga gyotobadde njagala okutegeeza nti tuli wano ku Hotel Africana mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala. Olunaku olwaleero njagala okutegeezaako Farida n'atulaba nti okuviira ddala mwaka gwa 2019 ekirwadde kya COVID-19 bwe kyalumba ensi eno. Amawanga gonna okwetoloola ensi gabadde mu kaweefube wa kulaba ngeri ki gye gayinza okuzza eby'obulambuzi byago Engulu okuva okuba nti amawanga agasinga gali ku muggalo ne kiviirako okuba nti abalambuzi baali tebasobola kwetaaya mawanga agatali gamu. Njagala okutegeezaako nti Uganda webutuukidde olwaleero nga y'emu ku mawanga agasobodde okwebbulula n'okulaba nti eby'obulambuzi byalyo bidda Engulu. Era njagala okutegeezaako nti alipoota y'olumwaka gw'ebyomwaka oguwedde 2022 eraga ngeri ki eby'obulambuzi gye byakolamu etongozeddwa olunaku olwaleero. Era nga wano we tuli Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Jeno Kahinda Otafire yatongoza alipoota eno. Bibadde mu alipoota eno biraga nti okwetooloola eggwanga mu mwaka gw'ogwedde gwa 2022 abalambuzi 8,145,508 nga bakola ebitundu 5,900 bajja kuno mu ggwanga Uganda. Ekyo nno nekitegeeza nti abalambuzi abajja ku mwaka ogw'ogwedde baali bangi nnyo bwogeraageranya n'abajja mwaka gwa 2021 nga bano baali 5,209,845 nga bano nno bali abalambuzi babanjiko era okusinga ku mwaka gwa 2019. Njagala okutegeezaako nti Uganda alipoota eno eraze nti esinga kufuna abalambuzi abava mu mawanga agagiriraanye okuli eggwanga lya Kenya, eggwanga lya Tanzania, eggwanga lya Rwanda, South Sudan ate ng'era efunayo ne ku balambuzi okuva mu ggwanga lya Buyindi, okuva mu ggwanga lya America, okuva mu Bungereza saako ne China. Njagala okutegeezaako nti era abalambuzi abasinga okujja kuno babeera bazze kusinkana baluganda lwabwe. Waliwo abajja nga bazze kuwewumuzaamu ate nga balala bajja kuno okubaako bizinesi ze batandikawo oboolyawo n'okolagana ne Bannayuganda okutandikawo emirimu egitali gimu. Awo ku mbalirira y'eggwanga ey'omwaka gw'ebyensimbi oguwedde, Minisitule y'ebyobulambuzi yasobola okusindikayo ensimbi obuse 7,900,000 ekitegeeza nti eby'obulambuzi tebyakola bubi omwaka ogwo. Njagala okutegeezaako nti abalambuzi abasinga okujja kuno baba bazze kulambula nnyo ebintu ebifo eby'obulambuzi ebisangibwa mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala ate ng'abalambuzi abajja okulambula wano mu masekkati g'eggwanga ne mu bitundu eyo eby'obugwanjuba bo babeera batini nnyo. Abasinga era okujja okulambula kuno alipoota eraze nti babeera bazze kulambula makuumiro ga bisolo, abamu babeera bazze kulambula ensibuko y'omugakiira, abasinga bajja kulambula makadiizo oba ziwandiise museum saako ne zoo ezitali zimu wano mu ggwanga. Bw'abadde atongoza alipoota eno, Minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga Meja Jeno Kahinda Otafire agugumbudde nnyo abaka ba Paalamenti abaali balwanyise ennyo ekivulu kya nyegenyege ng'agamba nti abalambuzi abajja kuno babeera balina ssente zaabwe, babeera bazze kuwummulamu. Tewali nsonga lwaki gw'omubaka wa Paalamenti oyimirira ku katuuti ka Paalamenti n'olwanyisa ekivulu ekyo ate nga Uganda efuna nnyo ensimbi okuva mu balambuzi abava ebweru w'eggwanga. Minisita era akubiriza Bannayuganda okwagala ennyo ensi yaabwe okufuba okulaba nti bagitunda ebweru w'eggwanga n'okugyagazisa abantu abawanga lya mawanga ag'ebweru oboolyawo kiyambeko Uganda okwongera okuyingiza ensimbi. Ate nga Minisita w'ebyobulambuzi Minisita Tom Butime asabye nnyo Bannayuganda nabo okwagala ensi yaabwe kugiguza abantu abalala kiyambeko okwongera okuyingiza ensimbi. Minisita era Tom Butime akubiriza abantu bonna abali mu mulimu gw'okusuza abalambuzi okufaayo ennyo okuzimba ebisulo ebisulwamu nga bituukanye n'omutindo kubanga okunoonyereza kulaga nti abalambuzi bwe bajja kuno n'asulako ennaku 3 n'asulamu ennaku 4 kiyamba nnyo Uganda okwongera okuyingiza ku nsimbi. Kale n'akubiriza abantu abali mu mulimu gw'okuzimba ebisulo abalambuzi mwe basula okufaayo ennyo okuzimba ebisulo ebituukanye n'omutindo. Okubaganya ebirowoozo kukyagenda mu maaso ngeri ki eby'obulambuzi gye biyinza okutumbulwamu era ng'ebisingako tujja kuba nga tubikuwa mawulire gaffe agagambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi mpozi n'amawulire ageesigika ku ssaawa 4 ez'ekiro. Nze Ronald Kitanda Davis Muhumuza abadde ku kamera katwongere okulondoola ebigenda mu maaso n'oluvannyuma tujja bikuletera. Ssaabasajja Kabaka awangaale.